Enyumba erina emyaka nga 8 owagisangawo nange 19 eringa mu 19 mujjamu mutya amazzi n'ebisenge bibi binatera okugwamu kutemu n'ettaka linga ng'ekijjukizo yeetaaga lot of rehabilitation kubanga one thing abasomesa ez'abaana Mubusimba wano obukomera muteke wano natural fence ate mwana fiti prefect w'emmere prefect w'emmere Bana kama pia for weddings love and work. Kitegeza wena. Boba yalwadde. Omufumira so. Kulwala mu mbeera. Every enough more. Oh, I'm only the Kuban. No, no, me say that I'm going Manera. Gracias. Joana badanya chamaliza kwa. Yes. Obudde okati mugambo genzozi. Bagamba naraka. Kakati banange. Nonga moja. Obanze ne kabya. Namwe bugu muri ulira. Hola. Wedeyo.
Bwe nasomera wano ng'okwambala bwenti mba neeyazise. Hey, thank you. This is primary 5. Hey. Welcome again. As we move with their team, I'll question you. I'm very happy to be here this morning. The mayor, Mr. Edson Casantos. One song. 1, 2, 3 begin. Any song? Teacher, give us one song. Era nga tuli mu order. When were you born? Ati mujjukire wano wasigaddewo ki? Kubanga wanu twagikoze ki? 1 minus 7 kisoboka? Tukola tutya? Tugenda ku next figure ne twewolawo. Olidde? Ati wano tujjawo 1. Here our candidates from not the list in honor, but the list children to see the levels of leadership. The first political leader we have in our system is the elder. Ebizibu bye tulisanga nga wano ku teachers quarters, toilets, tetulina toilets. Toilets oyina kusooka kwetereeza misana. Ate bw'oba buzibyo oyina kusooka kulinda ne bukya. Wano tetulina toilets, amazzi tetulina, gatutawaanya, gakusena woosa, gakugula, n'amasannyalaze gennyini gatawanyaamu. So tusaba bekikwatako oba abo abawulira nti nno bandyetaaza otuyambako ku ssomero lyaffe lino eno batuyambeko, bekikwatako tusaba batuyambeko mu nsonga. Enju ze tusulamu simbi naye nga olaba nga bw'oziraba bweziti bwe ziri bwe tuzisulamu tukwala obuvunaanyizibwa ffe nga ffe abasomesa oba nga abakozi ba wano ne tuzikozesa nga bwe twazisanga kubeera naffe twazisanga bwetu. Amayumba tegatumala, abasomesa abasinga bava wabweru. Waneno tuliko abasomesa tulinga 8 naye nga ate abasomesa ku ssomero bangi abasinga bava wabweru. Olw'ensonga ennyumba zonga ntono ate n'obufundanfunda. So tusaba bekikwatako batuyambeko, ennyumba bazitereeze, ennyumba zisobole okubanga nti no zikola ki ziyambibwako ziddaabirizibwa. Kuba ffe twajja okukola naye twazisanga ziringa bwe ziri. Anti nga bwe nakunnyonnyoddeko nti oyina kwetereeza misana bwe buziba oba tolina kyakola. Kubanga tugenda kutweyiza abaana ze bakozesa wansi ze tukozesa nga wanino ku teachers quarters. Bwe buzibu bwaffe obusingira ddala obuzibu ddala. Obwo bulumu obubiri bw'abasomesa n'abagenya babaze. Kati eri emabega ya blockinga. Kati kitegeeza tetulina toilet. Kuba n'eno eyagala mpya yajjula. Ebu challenges obutono obuliwo. Challenge esooka toilet. Government yatuwa toilet eno naye tetumala okusinziira ku population. Tusaba singa balinayo engeri endala batufune ku toilet ey'abaana n'abasomesa. Tetulina toilet zitumala. Ate nga tulya. Classes ze tulina okusinziira ku namba egyembagambye tezimala. Tusabayo ku bizimbe ebirala. About 7 classes. Na administration block bwe kiba kisoboka kuba kati tutwenyigamu wakati ekyalibadde ekibiina tukikozesanga office. Administration block byetagisa. Okufunda kwa classes. Classes abaana betulina nfunda kyova nsaba government etwongere ku bibiina tusobole okuba nga twawulamu abaana bano
streamers. Musanvu egiyise mu P1 nali mu myaka gwa 1976 ne mala P7 mu 1982 gy'emyaka okuva we nasoma P1 gy'emyaka 47 naye toilet mwe nagenda pitira train mwe nagenda mu Kinya kigendamu n'abaana leero mwaka gw'2023 kati katusooke tutendereze abantu abakulembera Uganda emyaka egyasooka kuba omulimu gwe baakola gwali mugumu guwangadde kuba nze sinza omu ku baasooka mu ssomero lino essomero nze nalijjamu luvannyuma nnyo kubanga bazadde baffe mwe baasoma so mama wange singa abaddewo singa agenda kuweza myaka 8 kati naye yasoma wano ne jjajja wange yasoma wano kati pitira tulini yazimba jjajja wange n'asoma mama wange n'asomawo nange nenzija nsomawo n'abaana bange basomewo n'abazzukulu bange basomewo nga tuli ku Kinya kimu kati batugambye eri blocked kituufu bo bali bakola omulimu mulungi singa bana bakola ogwagadi byengalye simanyi senga ssomero lino bwe liri ne kati yiye eri blocked tetulina busobozi buteeka wano toilet y'amazzi n'ekiswaza nnyo nga tuli mu municipality ng'abantu bagenda mu pitira train n'olwekyo kino bwe mba ŋŋamba gutusinze ffe abakulembera ffe twasomanga wano nga tubeera abanga 16 bwe tuba abanje nnyo twabanga 2 lino lirina abaana 720 likyakozesa ebibiina byennyini bye twakozesa naffe ate bye twasangawo ebibiina ebirina emyaka nga 10 ekisooka abantu bedda baakolanga emirimu emirungi okuba nti essomero eriri mu myaka 10 ebibiina bikyaliwo njagala kwebaza nnyo n'abakulembeze b'essomero ne local government okuba nti bakuumye ebibiina ebyo ne basigako kalangi wadde nga mu bibiina munda ndabye nga seminti awomogose nga abaana basomera mu floor nga si nnungi entebe nazo zeetaaga okwongerako naye obungi bw'abaana bonna obuli wano twetaaga kumpi essomero eddala eryenkana eririwo twegatte ku lino. We want double this, everything double. Ennyumba z'amasomesa times 5, ennyumba toilets times oba 10, ate essomero lyennyini times 2. Singa tufunayo ebibiina ebirala 7 ate nga byo bisimbiddwa ku nkola ey'omulembe ate nga tebalese bano abamala gazimba. Twagala abazimbi abalina omutima gw'eggwanga ng'abazimba essomero lino mu 1910. Kakati n'olwekyo byendabye wano abasomesa mbasiimye bakoze ogwabwe naye era olaba nti bakolera mu bugubi gye basula wanakuwaza ebibiina mwe batuula bizibu nnyo. Library bagezezaako gisaawo teriimu bitabo olaba nti yeno ku kaabuyonjo simanyi na kyakwogera Katonda yeka yaba atusaasira. This is not only a sad story, waliwo ebirungi abaana mubalabye. Yes, ninayo kimu nga odigaalo nakuwadde okusanga nga bakyusa uniform naye ekyo tujja kyogera ne board naye olaba nga abaana bagezezaako weewaawo wetutuuse mu pitu awo tulabye obuzibu obuli mu baana baffe naye abasomesa bakirabye bajja kwongeramu amaanyi. So abasomesa tubeebaza, non-teaching staff tugyebaza kubanga olabye omusajja oli ali bwomu ali kawunga afumba ebijanjalo wera abaana bamukwatirako nolaba nga abafaayo. Asikali baŋŋambye balina omu kati tasobola kukola misana nakiro kati emisana essomero teribaako musirikale ate nga kyangu nnyo omuntu omubi okuyingira wano emisana. Ekiro essomero lino lyonna okuligamba nti likuuma omuntu omu okuva January okutuuka December yetalwala yetafiirwa yetafuna liivu kubanga kyateeka alina ofuna liivu yetagendako waabe kuziika. So bw'ogamba naye n'obunene bw'essomero nti abeera eri n'eno teriyo sentry akkirizibwa kuma any government installation ng'ali omu. Ekitone nnyo balina kubeera babiri at once. Sigamba nti omu n'akuuma leero omulala n'akuuma enkya. Balina kubeera babiri buli lunaku n'olwekyo balina kubeera 4 ekitone nnyo. Ate ekirala balina kubeera 6 kubanga kuliko
n'ateeka okulabirira essomero lino emisana. So ku basirikale nga 6 abaali badde wano tulinako omu. Kati wano ekikulu ennyo Katonda yakuuma bye mazima. Strategic development plan ya Mukono Municipal Council abasomesa twabasinkanye nga bakulemberwa mukyala wamala babadde bangi ne basaba aba head teacher bennyini nti buli class gye tubazimbira ebeere nga eri yakalina. Tugenda kuba plan tutandike tusooka phase 1 tulekewo phase tubanaffe abali tuddiramu balitaako phase 2 ne phase 3 landi eno ejja kutumala okuzimbira abaana abo bwe banaatunga bwe banasomera emyaka egiddako. So tujja